okukwasaganya n'omukyala Christine abanja obukadana mu butaano tuwulire ayinza kutugamba ki bwakwata it will be good for us bwanaaba takutte ja kumunoonyeza ku tomanya namufunira ku direct tuba tukateeka round awe ntugenda kateeka wano okay. Naye simitayogera nnyo kwali gyebaleko nyabo oli otya kulungi ssebe muli mutye gye tuli Emma waswa. Ndowa singoli uli demangu. Ndeze noteka koyo mukazi. Banda nochi mupromotinga babi. No, tekwa wade kupromotinga. Emma noje noteka koyo mubi babababa. Chovola man nonyeza PTA. Hey. Nonyeza PTA nawe nekunonya. Kale sewo, jeba likosi. Ndi bulungi mshala Christine. Okay. Tubadde kwa no mukuru PTA nga wala bene milioni za 5. Yes, sir. Ogwali yango 24.82. 20? Ogwali yango. Ogwali yango kwa na 5 ngo gawereza. Nga kwata sente nga ziwereza omukyala yatupase jinga nnyo ti banange mulete sente tubakolere na tumulira kundi ye chakola. Bwakuwase omuwa sente nakolere duka kati kye tumuwa horosero na tusumula kufi nawo okay. Omuduka bwe. Kati nga tulina okusuubula munanga wanawo omukazi sente ezo omukyalo oyo gwe mulaba ne tubeerawo nga kale neesanyuka lwaki nasanyuka yali ankoledde ekintu ne mwebeze ne muwa ne ku sente nga bw'ogamba mwebale ku mulimu mwebale okitegeera ne muwako n'emitwalo 10 nti mwebale ne hajara ne muwa 10 mwebale muyampeze sente nze lwaki akiro nga mpulira binkoyeza kubanga namubuuza ng'ekintu kinuma buli ssaawa bwe mubuuzaako ekintu nga mvuma bwe mubuuza ekintu nga nsirikanga nga mbojja kutwala business emu omukazi n'akwatira mu nkwawa lwakeera kumu ne ŋŋamba mbuno kino kinsusseeko n'akwata mu lisiiti bwonna namulafayiro n'agizaayo kuba yali aginzigzi yasooka n'agizira olwaddako lwasooka ne nkaaba nnyo ne mugamba nyambako otwale horoseero nze sirinawe ŋŋenda kuteeka honseere eno biki biki n'agitwala again kati lwakeera lumu kati ndowoozanga ku lwakusatu oba lwakuna don't remember the exact date ne mugamba nti nno nze senga nkoyo ebyokumbonyabonya nangamba tetunnasasula mwana omwana eyo nali namugamba senga ati nina okusasula omwana 15 yangamba 15 yangamba 2 ne mugamba nze omwana simusobola emma ku expenditure gyebampa yangamba ku sente ku expenditure gyanzigyeko akutte 5 n'aziwa omwana kyokka omwana teyamugulira mmere yamugulirako emmere omulundi gumu yamuwa 3 kati omwana ne mubuuza nti bannange ku CCTV camera nkulaba tolya okolo tenangamba madamu tebampa mmere ndya mmere yo ne mugamba tolya mu kapito wange ne mubuuza juice kula nti nze buli lunaku ngula ebintu bya nusu kanano okukola drinks bikeddeddemu nga ngamba sisi nkoye ne mugamba jukira tamanyi nti nkitegedde sente zibulamu ne mugamba sisi bw'obala 2,27,000 n'ogatako 1,11,000 tofuna 1,44,820 okitegedde nangamba kiki kyotegeeza oli musiru nja kugamba bakadaama bakuvume oli kakazi kasiru nnyo nze nina platform ono nkola ki gwe nammwe byabalemye kubeera e Bulaya musangula babina muli basiru temutegeera kyenva tetubategeerera twate tewasoma naye gwe wasoma byabagasaaki engamba omukazi gwe bagamba ebyo olina emyaka emeka wangi gwe bagamba ebyo olina emyaka emeka nina emyaka 3-5 mama nyabu